Mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video olunaku lwaleero njagadde mbawe ku ddagala, naddala ggwe atawanyizibwa ekizibu ky'okubeera ng'ofuna kinsimbye ng'atera okukukwata. Njagadde mbeere nga nkuwa ku ddagala lino ligenda kuyambira ddala nnyo. Beera ng'okozesa eddagala lye bayita amaduudu. Amaduudu geego g'olaba. Amaduudu ago malungi nnyo mu kujjanjaba kinsimbye. Mmwe abatera okulumbibwa kye bayita kinsimbye, singa ofuna waakusimba, nkusaba ofune amaduudu ago, funa ebikoola, beera ng'obiyenga bulungi mu ngalo. Bw'omala obbiyenga beera ng'obisiiga awo kinsimbye waakusimbye, beera ng'obisiigewo, siigirawo ddala n'amaanyi ng'osiigawo wonna kinsimbye waakusimbye. Okozesa bikoola by'oyengera mu ngalo n'osiiga awo kinsimbye waakusimbye w'olina okusiiga. Kinsimbye ajja kuba akuvaako bulungi nnyo. N'olwekyo tunuulira ago ge bayita amaduudu, malungi nnyo. Amaduudu ago omuntu ajja kwebuuza nnyinza gafuna wa? Ekyamazima eddagala eryo erisinga kino nkibabuulira mulina ddikuumira waka, kuba kati ekintu ng'ekyo nga kikusimbye olina kgenda bbali wali mu lusuku oba ebbali w'oluggya n'onogako ebikoola nga 2 n'obiyengera mu ngalo n'osiiga kinsimbye waakusimbye. So si kugamba nti kaŋŋenda ate nnoonye eddagala mu butale, nedda. Eddagala eryo ngezaako okubagamba mubeere nga mulikuumira ewaka. Kati amaduudu ng'ago kimera, kissaako ebimuli byeru, oli asobola okkiraba nga asimbye ekimuli ewaka, kumbe gwe nga weesimbidde eddagala lyo erijja okkuyamba. Njagadde tunuulire amaduudu ago nkubuulire engeri gy'osobola okugakozesaamu okujjanjaba kinsimbye, bw'otyo bw'olina okugakozesa gagenda kuba nga gakuyamba. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mubeere bulungi, mweraba.